Omukwano kintu kikulu nnyo. Bw'oba ne mukwano gwo ng'akwesiga, nga mukolagana, ng'era alina omukwano ogwa nnamaddala gy'oli, kiba kintu kya buvunaanyizibwa nnyo mu nsi, kye kyandibadde kisinga. Kubanga buli muntu tumanyi nti yeetaaga munne. Naye wabaawo emikwano gy'osanga ng'ajja akulaga nti mukwano gwo naye ate bwadda eri n'abeera mulabe wo. Kino kye kireetedde Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu, pulezidenti w'eggwanga omulonde, okuvaayo n'asiima Eddie Ssebuufu gwe tumanyi nga Eddie Mutwe. Leero mazaalibwa ga Eddie Ssebuufu oba Eddie Mutwe. Kyagulanyi Ssentamu wasinzidde n'asiima omukulu ono olw'okumubeererawo mu byonna, olw'okumuyirawo omubiri, nga bano batobye. Kigambibwa nti enkolagana yaabwe yava mu kubeera ab'omukwano ne bafuuka ba Luganda. Enkolagana y'abaana ababiri, Eddie Mutwe ne Kyagulanyi Ssentamu, pulezidenti omulonde, eweereza ddala emyaka kati 25. Jjukira nti baasomako bombi. Omukwano ogwo ne guva mu ssomero ne gutuuka mirimo, era kati bakolera wamu, nga Eddie Mutwe tumumanyi bulungi nga bodyguard wa pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Naye singa teyali nkolagana eyo gye baakuuma wakati waabwe, singa era ono tasobola kubeera bodyguard wa Kyagulanyi, wabula olw'omukwano gwe yamulaga, olw'okumubeererawo, n'amulaga nti mu bulungi ne mu bubi nja kubeerawo ku lulwo. Bobi Wine kyavudde avaayo n'asiima Eddie Mutwe, amuyozaayoza ba birthday ye gy'atuuseeko eyo olwaleero ey'emyaka 40 beddu. Ono amwebazizza olw'okubeera omuntu atakyukakyuka okuva ku myaka 15 we yamusisinkanira paka n'olwaleero waali ng'asibye emyaka 40 egy'obukulu, era n'asaba Mukama basisinkane mu nsi ensuubize ng'akyali Eddie abaddewo emyaka 25 gye balabaganidde, n'amwagaliza amazaalibwa amalungi. Eddie Mutwe amannya ge amatuufu ye Eddie Rogers Ssebuufu, era Eddie Mutwe eyo nickname. Ono okwetuuma nickname eno eya Eddie Mutwe kyava ku musajja ayogerera firimu VJ Mark. VJ Mark ono bwe yali nga alina omusajja gw'alabye mu firimu ye yeefaananyiriza kuba nga Eddie Ssebuufu, naye ng'omusajja alina omutwe gwe gwali gwakula bulungi nga munene, kyentegeeza. Olw'okuba nti ate yali afaanamu Eddie Ssebuufu, kati ono VJ Mark we yasinziira n'atandika okuyeeyeza omusajja nga bw'agamba, laba Eddie omutwe, Eddie mutwe, nga Eddie olw'okuba yeefaananyiriza Eddie Ssebuufu n'amutuuma erinnya ate erya Mutwe olw'okuba nti yali alina omutwe omunene mu movie eyo. Ono we yava naye n'akitwala ne kimukwatira ddala ne yeetuuma naye Eddie Mutwe olw'okuba nti ate yali alina enkolagana ne VJ Mark oyo ng'era bamukwano, ng'ate firimu za Mark zimunyumira nnyo. We yasinziira awo kafirimu ako bwe yakanyumirwa naye n'aseeka busesi n'agamba kati kitegeeza okuva n'olwaleero nze Eddie Mutwe, era okuva olwo erinnya lyamukalako n'olwaleero talyegaana. Si kivumo gy'ali, era tosobola limuyita n'olowooza nti nno ayinza okubaako embeera yonna kyakutuusaako, kuba erinnya lyenyumiririzaamu era naye yalyagala, ate lye limukoledde ssente n'okutuuka olwaleero. Eddie Mutwe ono mwana nzaalwa ya wano mu kibuga, baana bazaaliddwa mu kibuga era mwe bakulidde, era nga yakula ne jjajjaawe Charles Ssenabulya. Baawangaaliranga nnyo mu bitundu bya Kisenyi awo abamanyi Kisenyi Menga awo mu Kampala City. Kisenyi ali mu Kampala wakati. Kati ono Eddie Mutwe mwakulidde ng'akula ne jjajjaawe Charles Ssenabulya, eyamusangako endabirira ey'amaanyi, era nga jjajja omutuufu bw'ateekeddwa okulabiriramu muzzukulu we. Munnaye atalemye kwonooneka kubanga yali akimanyi abaana b'Ekisenyi tebaabanga bangu, era Eddie ono muggyamu ekiramu okufuuka kyali kati yali jjajjaawe oyo eyamukwatako n'omukono ogw'ekyuma, era yalinga muvubuka ow'eddembe. Yamanyikibwa nnyo mu Kisenyi
ku luguudo lwa Kafumbe mu Kasaawo nga teri muvubuka gw'omubuuza nga tamumanyi. Si lwakuba nti yali muvukozi wa bikolobero, si lwakuba nti yali muvukozi wa ffujjo, naye yali ng'omuntu ow'eddembe, omuntu w'abantu. Eddie Mutwe obulamu bwe bwe yayitamu mu kiseera ekyo tebwali bwangu bwa kuyitamu ku muntu nga toli shaapu, naye ye olw'okuba nti yali shaapu yasobola okumalako n'embeera ya kisenyi. Ono nno yazaalibwa omukyala ayitibwa Jane Nantumbwe, era mu baana ba mukyala Jane Nantumbwe maama wa Eddie Mutwe, Eddie yalimu omwana omu ow'obulenzi mu abo abaana abataano maama ono be yazaala. Ono yasisinkana Bobi Wine oba Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu emyaka 25 egiyise nga basinkaganira mu ssomero era ne batambula bombi ku misomo gyabwe egyo nga ba mukwano paka nga ne bubalaba olwaliro bwe bali ab'omukwano baava mu mukwano ne bafuuka abooluganda era bwe batambula okuva mu ssomero paka n'olwaliro bwebalabira, era nga bagamba banyumirwa nnyo obulamu bwabwe obw'essomero mu biseera ebyo kubanga baali basisinkaganye abavubuka ababiri ng'ate bombi bali shaapu era nga bulaba Kyagulanyi Ssentamu musajja ali shaapu, Eddie Mutwe musajja ali shaapu. Kati bo bayanguirwanga obulamu mu ngeri nnyangu nga tebalemererwa kye basazeewo nti kino kijja kuba nga kiteekwa okuba kubanga baali tebeekwatakwata, baali beewaayo ne bayiwawo omubiri nga bwe balaba olwaleero bwe biwaddeyo okulwanirira eggwanga lyattu Uganda. Ono bwe yawulira nti Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo okuyingira ebyobufuzi ate kyamusanyusa nnyo n'agamba munywanyi wange bwe twazirunda lwaki simwegattako, kisooka nze ndi musajja wa kiwagamaanyi nnina. N'asalawo okubeera omu ku babodegaadi aba Kyagulanyi Ssentamu era nga yakulira security ya Kyagulanyi, security etali ya mmundu ey'abantu obuntu abayiwaayo okumubeererawo ne bayiwa omubiri ku lulwe. Agamba guno omulimu agukola nga tasasulwa wabula gukola olw'okwagala kw'alina eri munne munywanyi we gwe bamaze naye ebbanga. Ye agamba okukuuma Kyagulanyi Ssentamu buvunaanyizibwa bwe kimukwatako ng'omuntu, okukuuma mukwano gwe amaze ebbanga atali gwalabye obukulu wabula gwe yalaba okuva nga alina emyaka 15 paka olwaleero kimukwatako. Ekyamuwaliriza nno okwewa omulimu guno ogutamusasuza yali muvubuka ow'amaanyi era nga yagamba yatendekebwako ku tayikondo ng'era yali musajja mulwanyi mukubi wa bikonde n'ensambagere. Kati talaba nsonga lwaki asobola okuleka Kyagulanyi mu bbanga kuba n'abalabe baalimu nga yasobola omubeererawo, yensonga lwaki yayiwawo omubiri amukuume n'olwaleero nga ye gaadi we ow'oku lusegere. Bw'onyumya muno ne Eddie Mutwe akugamba nti ye okusinziira ku mulimu guno gwe yeewa agusangamu ebisoomooza bingi weewaawo nga tabitidde, naye akugamba olunaku lw'ataliirabira mu bulamu bwe mu kukola omulimu gwe lwe lunaku lwe baali mu Arua mu mwaka gwa 2018. Embeera eyo yatuukawo omwafiira n'obulamu bwa munnaffe yasinika awume yali ddereeva w'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu. Agamba bonna abaali ku lusegere lwa Kyagulanyi n'olwaleero gye buli eno tebasobola kwerabira lunaku olwo, ng'agamba olunaku lwe lwasinga obbassaako obunkenke obw'amaanyi kuba bo bali bamanyi we bali nti bafu essaawa yonna. Agamba nno embeera yonna ejja ebeerawo mu kibuga obukyankalano bwonna naki poliisi esookera wuwe ng'erowooza nti y'omu ku bakulembeddemu obwegugungo obubeera bugenze mu maaso, naye ne beerabira nti ye ali ku mulimo gwa kukuuma bukuumi mukulembeze so si gwa kukola ffujjo. Ebyo bye bimu ku bimusoomooza mu myaka gino gy'amaze ne Kyagulanyi Ssentamu. Ono obuvunaanyizibwa obulala bw'alina musajja kinyooze oba omuyisazi w'enviiri, era ebiseera bw'omusangira nga talina Kyagulanyi Ssentamu amwetaaga omusanga mu saaluuni ye esangibwa ku Park View building ekisangibwa mu Kampala City. Awo wakolera emirimu gye egy'okusala enviiri bakasitoma be, ate era nga alina bakasitoma ab'enjawulo. Musajja bamwettanira kuba muntu w'abantu, bw'omulaba oyinza omutiisa amaaso kyokka bw'omusembera n'onyumyako naye ate otegeera nti munnayo nno omuntu w'abantu
Edi Mutwe ono musajja mufumbo era nga mukyala we kyokka munnamateeka nno yawasa munnamateeka gwalinamu abaana abawerera ddala 3. Ebyo bye bimu ku bitonotono bye nsobodde okukusakira ku musajja ono Edi Mutwe Ssebuufu. Bw'oba omulabye togaana mutiisa maaso kyokka ate bw'omusemberera muntu w'abantu gw'osobola okunyumya naye era ne weewuunya nti omuntu bw'atyo bulijjo bw'ali ng'omulabidde wala omutiisa amaaso. Era y'ensonga lwaki Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'amusiima olw'okubeera omuntu atakyukakyuka, olw'okubeera mukwano gwe omutuufu ddala gw'atalinaamu kubuusabuusa. Kale n'olwekyo tukwagaliza munnaffe amazaalibwa amalungi, nyumirwa olunaku lwo olw'amazaalibwa.